Buli mwaka ng'enaku z'omwezi mu December, Uganda egatta kunsi yonna okwefumitiza ku kawuka ka Mukenenya n'ekigendererwa eky'okujjukiza abantu okugoberera ebiragiro by'abakugu okusobola okwetangira Mukenenya n'okujjukiza abo abalina Mukenenya okumira eddagala mu mbeera eno ekibiina ky'amawanga magatte ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa n'okusaasaana kwa Mukenenya kyalonda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okukulemberamu eddimu ly'okulwanyisa Mukenenya mu Afrika ng'enteekateeka gitokere za bulonje na wechiti wakati nga mwanga galwa n'okulabanga mu mwaka gwa 2023 Mukenenya afuka lufumo ekibiina kya mwanga magatte ekivunaanyizibwa ku kulwanyisa Mukenenya UNAIDS kyategese olukungaana mu ggwanga lya Zimbabwe okwongera okutema empenda wakati mu kukubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okufuula Mukenenya olufumo ng'enteekateeka enegenda kwetabwamu n'obwakabaka wa Buganda obukulembeddwa mu Katikkiro munnamateeka kya Hospita Mayiga. Bwabadde ayolekera eggwanga lya Zimbabwe nkyaleero, Katikkiro wa Buganda munnamateeka Hospita Mayiga ategeeza nti oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okufuuka emmunyeenye mu Afrika okulwanyisa Mukenenya kitukakatako okuwuliriza ebigambo bye era ne tubissa mu nkola. Wabaddewo enjawulo nnene, akoodda abasajja okwekebeza ne beekebeza, akoodda abasajja okubeera abasaale mu kulwanyisa Mukenenya ne bakikola. Abuuliridde abaana okulinda okwetaba mu by'ekikulu. Kamalabyo n'agamba nti mu biseera ngaati tunayingira muggalo gwa COVID-19 abakwatibwa Mukenenya bakenderera ddala, naye mu biseera bya COVID-19 olw'ebbula bikolwa abakwatibwa Mukenenya beeyongera. Era we twatuukira mu biseera bya Lumima Mawuggwe abakwatibwa Mukenenya baali bakendedde nnyo, naye mu Lumima Mawuggwe ndowooza ebbula bikolwa na biki ate abakwatibwa ne baddamu, naye kakati kaweefube yaddawo. Erebi balubiraga nti eddoboozi lya Kabaka mu kulwanyisa Mukenenya liwulirwa. Mukuumaddamula ategeeza nti ekibatwala Zimbabwe kwe kubuulira abakulembeze abalala naddala mu Afrika nti singa beeyambisa abakulembeze ab'ensikirano ku mitendo egy'enjawulo mu mawanga gaabwe kiyinza okukola kinene nnyo mu kulwanyisa Mukenenya. Nga tugenze okwetaba mu lukuŋŋaana olw'ensi yonna olutegekeddwa ab'ekibiina ky'amawanga amagatte abalwanyisa Mukenenya UNAIDS. Mukumadde mulawerekeddwako minisita w'abavubuka w'ebyemizannyo n'ebitone oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo, omuwandiisi w'enkalakalira mu ofiisi ya Katikkiro oweekitiibwa Josephine Nantege n'abakungu abalala. Kuba bw'onoolwala ebintu bingi ebijja okukulema, awo nno tubakoowoola mube beegendereza muwulize Kabaka by'abagamba ku nsonga ya Mukenenya. Ekyandisinze butegatta mu bikolwa ebyo atasobolera ddala kwekuuma, atasobola ddala kwebeera yeekuume, olina okugenda mu lutabaalo ng'olina engabo. Okunoonyereza okwakasembayo kulaga nti Mukenenya asinganye mu bavubuka okuva ku myaka 18 n'okudda aggulo wamu ne mu bafumbo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulumu.